Ekika kyendiga kikolebwa amasiga 17 mugabano bebaana Lwomwa bwe yazaala wabula nga ku masiga gano essiga lya Nakiyenje litutte emyaka 36 nga tewali alikulira nakutuusa nsonga z'abazzukulu abava mu ssiga lino erijja gyabwe. Kyaddaaki abava mu ssiga lya Nakiyenje bafunye akaseko ku matama bwe bafunye omutaka w'essiga lyabwe omujja era atuuziddwa oluvannyuma n'ayanjulirwa Lwomwa mu butongole wamu ne Katikkiro we mu kugoberera obuwangwa n'ennono ng'omukolo gubadde ku butaka bw'ekika kino Embaale. Jajja Lwomwa oyo ye musajja wo Nakiyenje omutuufu towuliddeyo nduulu yonna. Omutaka w'essiga lya Nakiyenje atuuziddwa ye Andereya Mayanja ngazze mbigere bya Mayanja Neriko ng'abadde tafunanga amuddira mbigere ekizingamizza obuweereza eri abazzukulu abava mu ssiga lino ng'omukiise w'olulimi Oluganda era omuwandiisi w'ekika kino Oweekitiibwa Robert Nviiri bw'annyonnyola. Era abazzukulu abamu babadde tebalabikako. Lwaki tewabaddewo okubakunga kumala kubanga jjajja w'essiga yakunga bazzukulu be okubaleeta mu kika ng'ayambibwako banaaba ebituwa naye kati ate wabanga ali waggulu si mujju kimukaluubirira okukunga abaana be ab'emituwa oba abo ab'emituwa nabo okukunga aba wansi okujja mu kika. Bw'abadde atuuza omutaka w'essiga omujja omutaka Lwomwa ategeezezza nti bingi bibadde tebitambula bulungi mu bazzukulu b'essiga lino olw'okubulwa abakulembera nga y'ensonga lwaki essira etadde mu kuzzaawo ab'amasiga gonna. Kiyiseewo myaka 36 essiga eryo abazzukulu bayayana babeerako ow'essiga bw'aba taliiwo kitegeeza waliwo omuwantu ogw'abazzukulu kutamanya nsonga naki bifa ku kasolya. Lwomwa asabye ab'amasiga okuzzaawo embuga zaabwe okukuuma obuwangwa n'ennono wamu n'okukuuma ettaka abazzukulu basobole okumanya ensibuko yaabwe. N'embuga nayo yeetaaga okuzza obuggya obutaka bwabwe bwe buli n'ekyetaaga okulaba nti embuga kubaddeko abantu ababeerako ku mbuga eyo. Baba amasiga abaali okuva mu kika kino bebazizza jjajjaabwe olw'amaanyi g'ataddemu mu kusitula n'okukulaakulanya ekika kyabwe ng'atambulira ku nnono n'obuwangwa nga wano basabye ow'essiga omujja atuuziddwa okugatta abazzukulu. Omumbi enkuyozaayoza bwe bukulembeze bwo obw'obwerufu ate n'okubeera nga tottirira abo abaali bakupinga bakwate utambule nabo bulungi ngambo mbi zitabulatabula ate muntu tomuwalananga wafaananga nagomulekayo tulina kumubuuzanga n'omuddamu abamuliraanye bamugaa munno lwaki temuddamu. Ow'essiga lya Nakiyenje atuuziddwa Andereya Mayanja yeebazizza omutaka Lwomwa n'abazzukulu okumuwandako eddusu era nga waakuweereza awatali kwekuluntaza n'okulaba ng'akulaakulanya essiga lino. Nakufuba okulaba nga essiga teridda mabega nga weriradde emyaka 36. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina,